kwa Zula amazima walikuchana ya fea Zula amazima express wato tu watu ingi deo na tira mbira umaru kakata the unbogible guy that guy that your mama odi about tukata na mteso kwa ndere kwa tukukutana ya hivu yonaku wetu tiyo siba mbaga mbaga na gemu kubimu mwambale maski mwambale maski oburwade wote avatu mwambale wadala wanangi mwambale maski mwambale maski mwambale kubigambo vya abantu biitinga na ku YouTube biitinga na ku Facebook sima yungu chibi nani ulirize bigambe byonga wekumye ngoli otherwise uzo kwa galobi uliriza noge no bigendera ko ateno kirira nyindo jezile mbekera mukoka ngawe kugandye nile mutese kola Derek so abantu abali Bahrain abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abali United Arab Emirates abantu abali mu Bungereza abantu abali Canada abali Australia abantu abali Germany abantu abali Switzerland abantu banaga wherever you watch us from tukwagala nyo tukwagala dala abali South Africa abali Rwanda abali Burundi abali Tanzania ninawapenda sana watu wenyewe wako Kenya ninawapenda sana shikamo abantu wana Uganda mbagala nyo mbagala ndala baganda bange mwe bali kupanga muka kale barabara kabisa so ngao tulibu jo today it had taken a long time in a program, you know, yeah, yeah, but they will come back to take, but although I was in bit contact, but them contact number two, but on a year, it is because contact even that way, man, you know, now it had taken long program, you know, a chunk of it, just all about the band, you know, a program, yeah, wound, yeah, Sibani, a year, you want to wait, then program simanye yabani program ezimu munange ziri wala atenga bomanye to restriction from district to district zenyizo kubanga sobolo tambula na ku yange na sobola tambula na yo because zenyizo kubanga nina akira ne se tambula wonna ne have a big crew abantu bangi abali mu district zenya ulo soccer program ezimu ziri wala nyo because the program decides na kasongola ngonato tuke na kasongola luwero ngonato tuke na kasongola so program so ezimu wadendi in contact no mwana mwana agena improving atokeza ko kumujanjaba nga tulie no so mwana agena improving ampola mpola tusalon kama katona by the time je bili kwera le tugenda yo sango mwana aliba terede okay so program je tuliko lalero if you cannot remember it kasoke flashing yoko banka program je yatandikira mugabe byajja bitambula then we see olwalero chichiche tuliko olwalero kam flashing yoko katono nyo then oluvanyi matukome Nsonyi nazirika mulago nganzaalo mwana ngoye yafa ateka ti nsonyi ki nkugambya ono omukazi wandetedde kisirani sikyagalira kisirani oyo imukamwa ugoya mukamwa nawo yesaga mwana wonga mumwavu oba yali mwavu yali amwagala koti umwavu aji gogo kakati gosa zino lwacho omulondo yali lavu yabwe gwe kulinge ojingira mugwa mulwachi mutabula makaga abana bamwe sagala lwachi kusonyi wechi lwachi muingira makagama na mama sina za kena kukola sirina mama chichi kena kukola chogamba mama chichi bo ono mleke nze kuganjo wega ibe kimara mama bo wani nze kumuli ya ndi mukula bula ndabula chi ndi mukula bula mama ndabula chi ndi mukula bula wano nawe negendeleza nkwegendeleze mwenegendeleze so program jetuata nikila mwana muwalange bintu bimukoze sa mama simanyo mwana yali bweru yali mukuba chenga yali bweru ne bawe bai na lwali leyo ne bijja bino program ngabo mugira bye we yatambula batajijukira because it had taken long so today my yesterday I received the calls madenga police ganya because jukira no ngabo bora byao tako mekerezanga mama mulwadde ngi bintu bimutawanya chesamanya nso ba mama bali ba mutwala mu Charles only the other week is same mabega 1-2 I think there were 2 weeks back when afuna simu ngabangu bira bangamba mama ali mu chalo obulade bumuyinze so from that those 2 weeks twadde ngabade kabangu bira ko week 2 oluusi sikwata
until yesterday we bagambi abantu nerfuna ko ngabanga abantu babe bagala consisting and so today yesterday nemba meeting we sat down nyabera ko nebintu babade basaba so today we are here to agala tumanye why are we here today then what happened so ngena so kira wa mje bale ko banaye okay. These two people nga bankubira masino so yesterday we met ne ngamba okay to ne wabera ku nsonga zibanyinyo de ne ngamba right chemusaba olunaku olwenkya ngenda kikola so kye bansabye nga baagala bajje basisinkane omukyalo ono babeereko n'ebigambo bezitagenda kweyogerera bo benyininyini bye baagala bongere batuuse naye nze nabagamba from day one nti ebintu ebimu bye tukola okalya dda kadda dda ebintu ebimu bye tukola biddira famire zaffe biddira ab'enganda zaffe biddira abaana kawere bazzukulu abantu bangi abali mu kubonaabona naye ng'ebintu bye babonaabona byabajjajjajja waabwe bali muli emubonaabona naye ng'ekintu kye mwasikira si kyammwatolo it's not you era bangi nnyo mugezezaako okwetambulako nga babagamba olaba jjajjaawo yavuma omukazi gundi olaba jjajja wa jjajjaawo yabba enkoko gundi so ebintu bye tukola olwaleero they can be genetic ngabi gobereganya abazuku na bazuku so today kanso kembuze mama okay mmadzo kwa kambuze mama mmukujja muvudde wakaso kembuze muvudde wa muvudde chivoka tata muvudde chivoka okay mwaka mudde mutyo kundu kutuka wa amatoka agumugabikule bikule kitegeza mutambulira mu abantu bantu laba na abakazi bafunye amagezi agali nnyo amatoke kitegeza walona abavubuka abali nnyo amatoke kati kamuze mwe kizibu ki ekiba ekyabaleetedde temungamba nno omusajja atubuzabuuza nnyo nze bano benkola wadde mwenyi nyonyodde naye still ono temwamu nyonyodde ate n'abali ku kamera tebalina kyebamanyi kasooke mbuze nyabo onasonyiwa Oh,
Mujia kujia kwa masiki ya matuwa balame burungi. Saga la matuwa gambe tino. Abakazi wa teba vunde chiboga wawa likalewe. Hei nawe ijia kwa masiki. Mutesu kwa katunuze muka mila burungi. Hei. Mu. Katika mbuzo ono mumanyi. Mumanyi sebo. Na mwange. Mwela mungu. Kwa muka mwanyi nase. Oke. Ato unyabu ono mumanyi. Mumanyi sebo. Omu ito otio. Muka mwana wame. Muka mwana. Katika mbuzi, mbuzi mchio kubali yisolu wale. Tato mbuzi mkulese, dama sige ya kujia kukuli yako, kujia kwega hili yako kumkamu ana. Mganda wangyati kujia agenda wanange. Mganda wangitati ya sora na kuogela. Hili mbili mkuba. Banange hili mbeda mganda wangyati mu. Mganda wangyati kuchihari ya. Ibi mifena mitutabala. Kansu wa kebuzi. Njaga wa tugele mpula mpula. Mama. Mwalise. Omuladu mwijote. Mwalade mama wangi. Mama. Mwalade mama wangi. Yesi mdiwa tukubila po. Wangi ya tulagini de. Mwako ino tutusa kumula mwafi. Mwini wengu kini la kusara. Katika mbuzi. Mwukutuko kumpo vile simu, nzai ino batu usakumula mwumu, hatenga mlamu wa mwumu mwumani. Lwaki nzawa ino batu usakumula mwumu, hatenga mlamu wa mwumu mwumani mwalimu vila. Hati mganda wange, yatuka kasena angana yewe ituwe mutabu seko. Arika yewe ituwe ya koro mwano mwaro uyo. Natugamba, natugamba yesimu eno. Natugamba wane mkubile kumwami uyo. Hajia batu usa. Muka mwana wanga negaiveko nga na mwana yoyo wali. Yesimo yoko yukujifuna tato kukio kusisinkana. Jogo mwani wako, jogo mwabade mwini nyole songa zino. Jagala nyo kumbuli. Jogo mwabade mwini nyole songa zino. Bade mwasu zewa. Wetuwa ya wakani mwasu zewa. Na bade mwani mwagenda kujewa mwasu zewa. Tuli nere wakuru. Mwasu ze mkayumba kama kanda wangi kaya wira kama. Nge mwasu ze. Nge mwasu ze. Buzi mucho buliwo nze sina manya because nze mulinga bakamba ndo bye manya nyonyo ndejo mwali nyonyo ndeze ndi manya nze nyaga lo kumanya ebi bwe nanga temuna ku kupunga mama abo rwade simanyi bichi mama afa buzi buchi exact buliwo mama afa because mama kwa amerika toto yali mu rwade ebintu ngo sweti mama buzi buchi era rwachi kwa mudo na mu mutwali. By the way, mama mtu anajuani amujia wana mtu anachivuka, because nzi na nisi mani na kumanya mbali chivuka. Nzi wewe mama kubine simu na nisi safa na kumanya tino muri alichivuka, ni mtu alichivuka. Nzi na mtu alichivuka. Luaji. Namkuwa mbele anga mama baba wangu mbegani, geno tulemele dua yangu chivuka. Ne mtu ala mchialo. Ne tutani kuxa ni yangu magazi, mubantu family. Tani kumpala kumbasa wa Uganda. Nenga bije tulaga batugamba baba wa mwalina ekintu yakola mu kamwana we. Buli we twalaganga kugamba tufu twatu kakasera ne biberanga ayinzo kuberanga yebase nagugumuka. Nagugumuka naberanga ekintu mukanga nganga akoze sebwo omuntu. Nga akoze nga omuntu akoze sebwo omuntu alino musajja. Alino musajja. Muyinzo kuberanga mutuddawo. Ngakole ebintu nga bogamba nti olina omusajja. Ate awo ne tupaala tugamba bannange kiki awo ne tweyongera ewalala. Kati mu kweyongera ewalala nga batugamba ekintu kimu munoonye mukamwana. Kati bwe yabeeranga atereramu olwo oluvannyuma amalo atubuulira ggwe. Agamba nze. Nti nze mukamwana. Mugende munoonye olwo ne muganda wange atuusa akaseera nga naye. Atuka akaseera ayogera ebyama bibi yakola mukamwana. Naye nga kirabika emabega eno yabikolanga. Ndowooza bwe yatuuka atuuka ffe tukubira essimu kujja okumunona ng'atuuse ku kisenge naye nga yakulaba muli ba mukwano akubuulira ebyama bye omwegayirireko ku mukamwana. Kati za kyembuuza mwe ebintu bina byonna byonna gye byatandikira gye biki? Mwali kamina kyemumanyi.
kuba ffe twali nze nali kibuga ate ye ng'ali eno mu kibuga. Mwe okufa kwa abamutabani mu toyina kyomanyi nti noba kino kye kyafa mutabani wo weebwe bamukomezawo yali omulwadde wamulabakoko yankubira najja netula nenjaba omwana mwana yaliatakutambula otajukirako mutabani we yali obulwadde mu kibawo ono we yali bamwana saamanya nnyo obulwadde bwe kubanga nze bankubira bukubizi nenjija nemutuukako nemugamba naye bannaye baaba omwana kiki kati omwana bwe nanyumyako naye ebbali naŋŋamba maama okufa ngenda kufa naye maama wange yanzita nga tannafa akyalimu akoogera naŋŋamba maama ngenda kufa naye maama wange yanzita olw'ebintu bye tukoze ne mukyala wange olw'ebintu kakati gwe enkaayana ezaaliwo wakati wa mukulu wo baaba wo n'ono mukamwana wazimanyako sirina nnyo taata kye nazimanyako olw'ensonga nti nze mbeera mu kyalo kibuga nazimanyako katonotono naye nga mukumanya kwange bwali bulwadde ng'omuwala ono ngenda ne mmuyita ne mmubuuzaako ne mmugamba mwana wange kiki kwe gaffenna bafamire n'atwejjako muwala n'atwejjako nange ne mmuleka nesigalirawo ku bintu ebyakozesanga ono olina byokimanyiko kale yaŋŋamba maama maama n'alyoka ansindikira omusimu gw'omwami wange gunkozese ng'amaze okufa naye nga twogerera ku masimu nemugamba eki ate munene muganda ffe yali mukambwe kituufu nga tumutya ambeerako ebintu byotya okumugamba nga bagezako okumugamba babeera mukambwe nnyo kati era mu butuufu mu bulwadde mwe mukutambula olw'embeera mu butuufu gye tutambudde gye batuzuulidde buli kimu nga muganda waffe ojja n'omubuuza n'abeerako ebimu n'akubuulira ebimu nga takubuulira nze nno okumanya nga bisose nakukwata mwannyinaze ono muto asembayo yali ku ssomero nebimugamba simanyi nze gundi ate nga gwagala kukwata maama omuzimu gumugjira ekifaananyi kya mwannyinaze eyafa nga kyagala mukozesa nga gumuyita ono nga gumuyita mulamu owulira akati olwagira nga gumuyita netugamba ye netubabuuza nebabuuza kwegamba nekusomera mwana nebamuzza agamba ye omuzimu gutawaanya simuwala simulenzi bibajira byagala bakwata owulira fekwekujja gyoli kubanga kambuze njagala kubuuza bwenyewe oli ali brother wo sibo kiri kiki kyomumanyi ekyaliwo wakati wa brother wo okyaliwo wa maama nono ba biki gwe kyomanyi ekyali wakati awo sebonze ebyaliwo saamanya kuba nali wange nga ndi mulwadde bwa brother wo manye engeri gye bajjamu saamanya bino byonna omuzimu gukwata abaana nga gubakozesa fe tubabuuza muwulira mukyanga kumazi ndabagundi kyebuuza brother wo weyatuuka okuviira ebweyo najja wamu nga mulwadde tewamulambulako omutuufu najja ku ssaawa esembayo kuba nali sirinaawo nange embeera yange si nnungi nali sirinaawo ssente najja afudde era nasanga bamaze nokukola ki n'okuziika nedda okuziika nakusanga nasanga bamaze okuzinga kambuze bino byonna ebyaliwo maama ng'akayanira ebyobugagga by'abaana bikirikirikiriki ng'akayanira ebigagga byona okumumagwe tolina kyomanyi tolina kyewali omanyi okakasanusa lwaki saawa zino buli omu kati mwesambamu sina kye nali mmanyi sina kyemanyi oluvannyuma lw'okufuna bakufa lwaki mugamba mu kyemulina kyemwali mumanyi kyemugamba mwe bino mwalito gwegwegwe maama wakuzaala asobola okuba nga yali akola bino nga gwe tolina kyomanyi sina kye ninamanya taata kubanga olw'ensonga ye nze nali mbeera wange nabo babeera ki naye ngaera owulirako mu lugambo manye ekintu ky'olugambo lukitwalanga kyamazima tewulira ate maama tumanye nti balabika balimba ate maama atwala atya ebintu bya mukamwana nze nalowoozanga balimba naye kati webutuuse ndabanga nti maama mbutufu alabika yali mukyama okuba ne mwenyini gyali akkiriza tunyumiza engeri gyayitamu okusinziira embeera gyalimu yatuuse okulaajana n'akkiriza n'agamba bannange mu butuufu ye omwana nnina ebintu bye nnakola n'ekyatta mutabani wange
Katika kambuza mama, njagala kumbuza. Mwechiche kivalese. Because kati oli baba wa mtu. Si wachiri? Baba wa oli mama. Mama wa mwenye nini ya kuzala. Kakati webanga mama wa muna ansonyo. Tali yu. Si wachiri? Mungu uweza kuchichiche kivalese ni kuro uweza tino unajia kubasonyo. Tata yonina kugeza hako mwana mungu wa mungada wa family. Omuntu acha ayogera tanatuka kusere siwe kiri. Esawa eno tachi ayogera. Tachi ayogera. Katika muze omuzimu njagala nyo tuka wa. Ekitegeezo omuzimu gwa mutabani we gumukozesa. Gujene mukozesa bali atugamba amulaba. Si kyekyo kye mwakola gundi mutabu kye yali yakola mugamuwala we omuzimu gumukozesa. Mwagwaji te mwumuleka na ina afili uwo mche ya afili izu. Because ya tunda china chepepe, kono chita mtima. Njeni ya tunda binji, newe unewati nentuko kutunde chumba change, nenzwe Uganda nenzila kakavala mani ntunda. Mbutichumucho oneche nalini nenyumbe zaba pangse yo wansi. Biona ya bitunda? Biona ya bitunda nensigala makawimba kangikano kendi muna vana wangi. Biyonanga na ene itambulirange ndu mbimaze keme ni mamukazi na fukiro mukazi katika mfukiro mukazi nga akuloga okay kati za chenja galo okusoko kubuza buli kimwe na byowulide kicho sobolo byo byake ebyo kusanywa olonga musanywa ngolo musanywa sechi yaya Yalayakala chintuke ku, na hila soke chumutuke ku, kubana wuna wuna, nitunde ni mtumi yangi. Kulichimune wuna wuna nizigala kabala manetu kanga siya sobala genda kweli kukula katutuka wanuwendi. Nimbona wuna nga mmsaja kwenfu na forus na ayavuwala. Nituka kusiuka, nimbela masikine tanko kusalitiza mbagaga, kutuka chino cheyantu sako, na hika achirale. I'm going to go to the house. Baga umunyakole na umunyakole na jangu echo kwendeza mtahi wawe nichukikawo wache echo kula mutese kula umunyakole Nange wandi badosonyi wa muganda wange wandi badosonyi wa family mwange kakabuze omuzimu kati bwe kukwata mama njagala nyo kumanya mwana munasonyi wati muli mubulumi omuzimu kwa kujana kukwata ma okujana kukwata kwa wanga kujana kukwata muganda wafe kugendo kulianga unangero mtu alino msajja kati oluvannyuma nga kole ndoboozi kulukalino msajja musajja tubaga aline mutabani we yokanga aline mutabani we lango ogira muyita amanya ga mutabani we kati bwechimara okumuta ne kitwale ewiki ogenda okuliranga namwe atenga nawo omwana wa ata akujira oyo yenyine ngera nawo akukozesanga ngatamba yikiro ko imama we ngatumani oli mama Nange mwana wafawo, mwetugabida, kubanga mnange, kanyoko mwye ya chikola, na ye famile, wajingisamu. Ma, njaka lopu babuza, kati mwela sazi nulaki mwene nyo nungu ya bayisamu, mwene ya vikola. Na ya sasile famile, ya utusasile, mwena mutusasile kubanga mama, kubanga tifena fegetuli mbufungo, tatuganya tujira. Buli omu yenna gyali famile yonna buli omu talina mirembe buli muntu yenna talina mirembe munnange gye tuli n'abaana kati nza kyenjagala okubuuza mama mukuteeka ye eddagala mama ebintu ebyokuteeka eddagala ku mufu
Oria gambi ya jali itika babazo kuzira. Watuka diwa na mfu ya lia fudo wama watuka diwa. Mfu ya liwa hali ya liwa. Yari, I'm not sure if you're a man. Mama mukusoke yandaga nyo tuno mumufamiri akwete munya ate mwagala banyankole bachite mwagala banyankole mama muzibu chimbo munya na banyankole kanana sasa ekyo kanza sina kya kimanyiko kubanga nange mutabani wangu mukwali na munankole kati yetu ya kireta nga yiye nga bomanyi tyo muntu bachi awo muntu naye nze sina kya kimanyiko kubera mutabani wangu ekyo butagala munyankole anti mama yalina mujja Ati mucha wenye yali munyankole ndowoza kwe ya chijia. Ndiyo ina mucha wenye munyankole kanachawa munyankole. Yali munyankole kwa tatari ya mujangwe yombarara. Sayi kanachawa ila tala kwa baba nyankole. Ndika nyo mnyumiza, because katize sina ni chenate ni mbubububububu ya. Mutu kukujia wano mama, because wakwa senda yo. Baga ni isi mama ya libu vinda ya wa gadaba umuzimu kumujira. Naira na nika ilira ni mwana na mina. Mwamutu kwa kumujano Inga mwamutu tekoraji. Kumutu wala kumubasawu kumujanja wakono nyeleza rumbe chidaluruta muganda wafe. Mbasawu abaganda. Kubange ino tuwali tukutu teko mwamalua ilira kechizo mungi ilira bikami. Atenga niri intubia peye ni Kampala. Kwe kugamba tumuze mchalo kateche kukeni alimumbeinachi sinu ni mula wala mwana sumi wakatinesa ndimu kubuza kubuza mbuza mingi kendani bade mbuzo olio mwadde teka tisimula bako jali site tusora tuka yuka nangu mbeira kumanga kwa wade tusite tulinago tusobola kumuleta tata maniti alimukwano kone esa weno kutumanga tetumukulaze netugamba antiyo tocha inza kumutegira Kubanga taina cha sokola na kwa hivyo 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 programu na mvuma na ase sembula kati tate gira chiche chimutu chisiko mulu exactly kakati wali wako medyo kwa tatugichi namba tati ya sokola kwa gane wako medyo kubuli namba lakene na ulo mbwe kwa mbuma gaina yeti senge yeti se tafari kumutwe na uli nanga kanukani nanga Kasune chima na wale chimpunga chuna aline mitu evi mutamula Ama kunga negete mango mtu mti alino musuje Negale eto mbuliro Evigene nebile eto mbuliro Era tubisuza mbafu Netubiteka kwa mbafu Nisa wanaberanga akuhita mfa Aberanga gorula wati mbisawa Nomu kwa atila kone munga nigani mkola mutia Kati oboli ya ugendo kula unanga Aunas na sirika basoka kujamu ngo ye ni ye yambula ngero omuntu bona eteka ngo inogo gedo kubera na ye ye yambula na kwemba baba na tagyo gedo kwemba kwa muzi ni yambula eh gero kula watu kwata mukwate ngo ya sijamu abana bali awo ngai nipi kaza mwana mwana ma mwanya bo wali bo wali bo wala ba ukutani kwa kubwala yatani kwa kulwala atya Nse ya lwala, ni soka ni njanja wako ilangabu wima ingabu inakuminiza Nikuwala kumbasa uu, njanja wana soka na atire mkata wane tutamu kukula mpula mpula Ila nari kumudu mwela nadamu na lwala, ni nare ngarete mpe uu Ilanga anongo uu, ilanga kugamba wanu wanuma, kwato amazi wanjiride wanu Ne njanja uchimua mani inemelilo Na ina wenabuza kenyo ni kube ni simu mandi walabu Neba ngamba Orumbo olumukuba luva wabwe mukyalo nemupakira nemuleta wabwe bajja nenjanja bako nemani nkola kigwe yaterera mulenzi lebwe nemuleka eno
Kati wena mulekeno era nali ma twaliriza ntwaliriza onkola nkola nkola kuba jita twali tukoze ekiruma batuja abaana eno batubatwalira era nga wamala tufunga sente weeri. Nabadamu ne bankugira ngu bawera biganye neninya nenkoma weno wenajja ne tujanjawo ne tutambula mu basawo ne tukola ki weyafiira. Kati nze kyembuuza mama lwaki bwe kiba ngebyo byonna byonna mama yabikola obulwadde bwali buvako. Gorozo bulwadde buyinza okubanga bwobukwata baabwe ava ku mama kukunazaala. Kwanza era of course bangamba kubanza erinazaala wange nali sirina mboozi naye nga tanjogera naye nga njogerako n'abantu abamabbali neera ngaobangamba olumbi luva mu famirawo oba lwava ku nnyina naye kuba nnyina ye yali mukambwe nnyo nnyo nga bangamba olumbi luva mu famire famire yaabwe simanyi oba bonna Baba Nazara. Oh, Nazara, Nazara, no, why you get up on Tim Kam, which two fear Mukam, when you're so come together with flashback at on you, Nazara, no, because it says no tally, you are moving Nazara, the program comes over at a picture, you can look at a Kamateleka flashback at on you, or over you might come in. What a man, Oh, yeah, ekigendo ku safira mwana wange bwo bafira mwana akitegeza kubonya abanyabalala gwo kugoso so kufirwa abonyanga nako simbonya abonyanga nako mugende mumvire gwo so kufirwa oyo chana arabo oyo mukazo oyo mnakolo oyo oyo hey oba mpita mmere chana arabo oyo kali oba mpita mmere ajja kukiraba namwe mugende munakiraba kinadira tasokola gwe sigala n'omulalugunzi siina kubude mbagambye mama nkulabudde tonya byondabula nkulabudde nkulabudde nkugambye tonya nze tojja kuntisa tisa nze tonya kyontisa tisa naye mwaba oyina kyowakola omwana ngo oye mukoye omukoye gwe omuwasa mwagalako owoza omukoye gwe omuwasa nze saagala banakole nako wa yoyo Nazara gwe twogerako ndowooza mulaba so omuwala ono bw'ayogera nno Nazara yali mukambwe hey, era sewunya because nange manyi nzijukira empisa gye yampisaamu so njagala nnyo okudda gye muli njagala nnyo okubabuuza muwe ekiki ekisinza obbasitula ne mulowooza ngu bwe munaaba muwalampye emmotoka y'amatooke mujja kujja eri omuwala ono abasonyiwe kiki ekisinza obbasitula ekisinza okutusonyiwa okutusitula kujja kutwegayirirako muwala ono atusonyiwe muganda wange bye yamukola ebiyingidde mu famire ebituuse n'otuyisa ku kyala abalogo ffe batugamba twagula amayembe ge tutategeera y'ensonga eyatujja ekiboga nga taata twagala tubeere babiri otwegayirireko ku mwana omuwala ono okuba mukambwe muzibu ate nga nabi mukambwe asa ddala kituufu muganda wange yali mukambwe nnyo kusaidiye n'ebintu bye yamukola naye maama omukadde munnange nawe oli muzadde naye tusaba kisonyiwo muganda waffe muleka ada abonebone naye ebintu abaana mu famire ffenna tetulina kye tumanyi ffe tutuuse okubeera abalogo kubanga bituuse n'okwata abazukulu gye tufumbiddwa nze n'omusajja yangoba olw'ebyo ebintawaanya tugamba tuli awo nali sigirinyangako nera mpitadde mu ttundu baali nga ndaba banne famire fena omwana tujabeera abaana bafaakulu ne batukubira muganda wange ali wali alaja yeyambula ogenda n'owulira ng'olowooza alina musajja yenna ng'alina musajja n'owulira ng'ofoowa n'owuli ewaka kati nze maindi zamwe zibajja ewe mulowooza yinza okubasonyiwa nze ku bye nayitamu temuyina nansonyi munansonyiwa muli bakulu ku nze naye ku bintu ebyantuukako n'abaana bange ne famire yange n'ebintu bye natunda
Chikaro oze some mind isn't mu inzo kunga amanti nze mba sonyo. Muna dara dara wale. Mfuka mide muna wafi vivi mkwano. Nisawa munango tusonyo wena yu munange famire kevwa wo. Tusawa tisonyo wa mwana wange. Na wotia kubela mnasara. Na wabano wazade. Na yabana wakole mindu munange fi munange vitane tusawa tisonyo wo. Tusawa tisonyo wa. Kubanga mkwano famire fa mama yewe. Tasi mecha na mwana. Katiza kamba kuzi mama. Mama tashiba tangisa. Tashiba tangisa kufuka mira. Neda kamera chetide. Mama kitu tuiza kukola kuda kufuka mira. Wakubela ati munange bagara. Ati ko. Kwali kusiko. No gena no la betiri kutiaro. Fena wogena na wota buza. Babuze nyu baga. Wali wali ho kali amayemba agaliwo watamba alikika. Bannango baba akola ki? Oba akola ki? Kakati bannange. I'm not going to be able to do it. Na yeye bintu bili mu family. Fenda bwe nyangaye, tebyali na mirembe byali. Tewala kwa bana, na bana bidwa na bitu njira. No tunulia na bakadde bajjeje bafe. Bana bizaru ki. Bikutenene kisaja fe. Ebintu byonna bwe twali tebyali ewaka, ezo nna mugendo kera ku machi. Ntezo nna kazipo. Eye nkoko fenda bwe tugama ntileta akakoko. Tekisoboka kufuna wadde akakoko wadde n'akamuko na twasanga ekiraalo kyombi twagenda okugula mu fumbiro ng'enkoko zonna zifudde embaata zonna nga zifudde kwega waliwo n'ebintu bye tutakyayagala kwogera ku kyalo wabula ng'obwakuza mwadde alati ati ajja kuba bulungi naye nga mutufuga bagamba ajja okuba bulungi ye ate omwana gundi twabudde nti ate ne gundi byamukubye nti aa kwegamba omanyi okwekaza twekaza bwekaza ati taata y'ensonga Bwana seba nage mukwegayireko kubanga buli gyolaga batugamba kiri kiri mugende mwegayire kakati mama nze njagala kubuuza taata yona yona nje mutambude lwaki tebaba tebaba mumule batugata kisoboka okujja ko ng'omwana omuwala ono nga yeye nga yamaze okutusonyiwa nga yamaze okutusonyiwa naye nabwe tunaagenda ludda wa ssente zaffe bagenda kulya za bwereere kubanga tutambudde ku basawo nga musanvu ate nga tugenzeeko ne mu bapasita nga bapasita batusabira ne bagamba muganda wamwe alina ekintu kye yakola mukamwana we nze siina kyenakola nze siina wengendo otandikira okusonyiwa kuba nze sinze nabire singa ti nze kanaluzaala nandibadde ngasonyiwa naye sinze nabireeta yabireeta yekka kabisooka bimukolekoliaba mutabani gwe lwaki togenda ku malaalo ge bano omulaabo bano baita omuzimu gwe n'ogwegayirira nga gwe mutabani nga mutabani n'omugamba mutabani singa baba bakitugambye kubanga ebyonna nze mbikola byonna buli wembeera nabwe olaba nga nsiriikiridde nsaba omuzimu gw'omwana wange gutusonyiwe buli kimu kyonna naye ekikulu buli gye tulaga batugamba nabwe munaakola muti omuwala oli alina okugyawo ekintu ekyo kuba yakaaba nnyo yabonaabona nnyo kati mulina okumwegayirira mulina okuddayo naye nga nze gw'olaba n'omwana nsiba ekiro mwegayirira n'emisana neŋŋenda ne mulima alimako ne mugamba taata munnange oli maama wo bw'abanga yakola ensobi musonyiwe kati yaboneredde olaba naye atuuka okwogera yali mukambwe ennyo nga buli ky'omubuuza naye maama baaba omwana agenda n'akubira essimu n'aŋŋamba kiri kitya n'alyoka akuboggolera n'alyoka akola atya awo ng'awinza n'okukuba essimu taddamu kugikwata naye byonna byonna birajanira omwana ne mugamba munnange sonyiwa nze siina agenda okutandikira siina bana esinja basonyiwa nze kuba nabonaabona singa mumanyekyembi kino simmwe mulimu simmwe mwakola ekintu kyono tulina okugamba batusonyiwe kubanga fenna yatukutteko fenna tuli mufanyetwafumbira ofumba okutulemerwa ekyo ekintu tetuligana naye singa mumanye embeera gye nayitamu temwandibadde nga mugamba nsonyiwa nefuuka nsonyiwa
na vita mumbele mbi nibona abona netuko kwambala echugo inga chiriko bachikubye wane bugundi ngamunyimira omwasonywa sonywa nefuka sonywa ngambikora ngate musaba sonywa kamusoka mukaloze ko kenalaba nabona abona nesura nga akaba amaziga nenda ambula ngechimu aa musoka namo mulwone abone ko munamo mutunde kunge unga bwe natunde bintu byange sanga kati ne waka mukazigo kano banange tubitunze no kubanga tchemera ku Maria nze omanyinze mpulira nze sina kinate gedde wano sina kinate gedde mu bino mama yeta mutamani we mama ya rogono mama lwaki mama ne bwaba ya isano umuntu obubi lwaki lwaki omuzimu sazino guvao mama yeta mutamani we mama lwaki sazino gwechito kati okusinzira ndozera nga muganda wange ebintu bye yajje yikola kola nakola kola omuntu atambula atambula kubasawo omwana abera atya nomuwala mutamwagala ne sente zitukira kuye kakati ebintu bwe bityo kira bikandowoza muganda wa muganda wange ye yatto omwana we oba yakikolanga tamanyi nti omwana kinamufiramu okufa kati awo Mungu yasinga okumanya taata kuba tetumanyi kubanga omwana yagiranga naye mama lwaki mama wange abeera ayogera bwati ne bwati kati kale nga omwana ayogera nnyo ku mukyala we lwaki nga ngamba ne mugamba mwana wange kati ye nze nkole kinaye muganda wange bwenagenza mugamba yangambye bwati ne bwati nemuga kati nokuba takyakwata ku simu yange mwana nangamba mama ngenda kwesonyiwa muganda wo ngenda kwesonyiwa muganda wo ngenda kwesonyiwa muganda nze yoyo mukyala gwenjagala nze yoyo gwenjagala sirina mulala yoyo gwenjagala batamwanga nga bange omwana akugamba nyo mwana ngamba nemugamba bane nemugamba lero lokwa bwe lwaki tewatula ngako nogamba baba wo ntino banage bino kino kyamba nga nemugana eba poli mukazi mukuru oli mumakago lwaki tova kubana omwana kyabasazeewo kyabasazeewo nemubuuza nti kati gwe dala babera kugobesa tata waba abana gwe wali togena naye nga mwasoka nemubula gwe yakubba mu ssomero ebyo nabino nina nembi mujirayo naye ng'omwana muganda wange bannange mukambwe muzibu nabyukaga maze tombulira bannamawanga boze tokola otya kugamba nnange muganda wange nze njagala okutegeeza tuko akaseera nga n'essimu yange takyakikwata zenka yampalana tanjagalirako ddala kati ssaawa zino gwe lwaki tomwesonyiwa gwe wabanga bwe byonna byonna yabikola nabikola mutabani we gwe lwaki ssaawa zino lwaki temwamuleka wadde mukayumba yena mwetamulaba tunaosanga okumusitula ne mumutwala eri mukyalo ekibuga kyalo mwe mwesembereza olumbe lwaki tenga bwe yakola ebintu bwe lwaki temwamuleka mukayumba kenaa tukubiranga amasimu abantu batukubiranga amasimu n'abaana be mama mama ddala omuvuddemu mama ddala omuvuddemu munange nga bwemanyi oluganda nga bwemanyi famire najja nenona muganda wange nemunona nemberanga mugamba naye nga muli munalwamala ennaku bbiri nga takunyeze ngaosobo kubanga wayogeddeko ku nsobi ku bintu ebimu namala ennaku nga bbiri nga talidde n'agigaana siyatuuka n'okuŋŋamba nga bwe twekobaana naffe nange nneekobaana ne mukamwana naye nga ne mukamwana oyo essoogera naye yantyawa obulamu bwe bwonna kati ono ye okukyawa ye yali ono okukyawa ye wali wamukola ki simanyi famire ffenna yatutyawa omwana omuwala oyo sennamukubiranku okusimu ne mugamba maama ng'olwo omwami amaze okufa ekigambo kye yangamba mukamwana yangamba bulaba nasaagala kuddamu kuba ku ssimu yange waali baddo neesonyiwa naye mwe temumanyi tino mwamuyisa bubi nnyonnyonnyonnyonomwanamwana temumanyi bubi mwamuyisamuganda wange gonnakulaba kati ssaawa zino muzze kwegayirira ki nze kinnyagala okumanya ekiki muzze kwegayirira ki lwaki temumuleka bino tebikola namakulu abantu bebali mukulaba total rubbish twali badde tukireka muganda waffe yayangedde biri mu famire ffenna n'abaana baffe naffe kennyini bwebiva eri okumukozesa anange nga bidda ku ffe bidda ku baana yensonga enkulu etuleese kuba muganda we twali mesi omuzimu gwe gujja kubeera kutajagala nnyo ogweomuzimu gwali gukukozesezaako kakati nze omuzimu ze kale waliwo gwajja ali neebase mu kisenge nga neebase anti oba mukirooto nenda okulaba nga mulaba omwana wange kati gatandika okunkwatirira ku mabeere gatandika okunkwatirira nenneekanga ga nembanga gwensukuma nensimuka
Nga gwe kukwatirira naye nga mutabani wange yennyini yankwatirira akwatirira ku mabeere te nemukwatirira nemugamba gwe gundi nemukwata nemusukumaeri kati maama kyekyembuuza lwaki temwesonyiwa sista wamwe nemumugamba gwe waleeta ekizibu be utoba n'ebintu mwe nemudde waka muli omu nadda mu maka ge nagyesonyiwa Teri ayagaliza muntu kufa manye tino ne bwoba n'omuntu omubi eyenkana atyo banga munyazi tebuba tuyagala afe nemwe tomulaba tino mwebaleeta abaleetedde ebizibu osanga bwa mukama katonda bw'anaba amuggye osanga mwemuna mujja kubeera bulungi omuzimu gujja kumanya yaleeta ekizibu agenze kubanga era senga ddala kuli batugamba nti no mumuleka afe kiri kijja kuvaawo naye kirabika nabwanaaba avuddewo ng'omwana omuwala ono tazze tusonyiwa kirabika tekijja kuvaawo kati njogedde ebyange ndowooza njogedde bingi ebisigadde biri wakati wamwe n'ono ebisigadde ono nze maama nagenda ne mwegayidde ebirundi 10 maama nemutunula mu maaso ne mugamba maama bw'oba olina ky'omanyi kye wali okoze tino kigenda bigenda kuddira maama yalina obudde obwogera maama yalina obudde obwetonda maama yalina obudde obutuula wamu ne muwala we naye n'ebintu byennyininnyini bye namugamba ntino maama kwatako ebyobugagga ebimu obiwoono atandikireko bawukola ne bbaawe ebintu byona byona yabitunda kati nze siina wenaita mukwana yagwawo mannange kati maama tosonyiwa nazaalawo wabula sonyiwaffe nakibagambye dda sonyiwaffe nze sinawe nsobola okutandikira te sinawe nsobola okukuma nze bintu si nze nabireeta sibimanyi kuba mmwe bennyini mwesitudde ne mujja mu maka gange mujje kunsaba ekisonyiwa ku bintu bye mwakola No, mama leka nkukubulireko kakubuzeko bamunanga abaana baffe nabuulirakatta abaana maama ogenda nkasigaza era abaana baffe bafamire ffe era munnange abaana bafamire mukwano nenade kusaba munnange nsabamukwansiinawetandikira nazaala bwabanga yakola ekintu leka munnange ate ffena kati mwembuuza ababasawo be mutambuddeko lwaki bagamba nebakwata emizimu nebagikwata lwaki temubagamba bakwata omuzimu gwa mutabani wo asigale awo bibeerawo mulamu tamaze temusobola kukwata mu netugamba tujjewo wa muwala waffe tamulagamba gende wa muwala wo mwesitule mugende wa muwala wammwe
kakati nanye tunajiba tugamba tutunda obubanja obwo nga batusabye ente ente ne tugitwalayo enkomerera nga naye mbabuulire musooke mugende wa mukamwana bonna batusindika wuwo lwaki batusindika wuwo munnange kasita nawe oli mukazi muzadde nze oli kale oba afe naye tujje eno ebikale byafaaniabaganeza kyebuuza munasinobadde kantuleko ne muntebe kulira mulungi ngatuddeko muntebe seo kati nze kyenjagala okubuuza mwesawa zino nange mukabeko ffe twali wano nga twegalirira mwere njalinja naffe kati kyekiseera amatuula osobola netuula bamaanawe nogazibwa waliwa neetalo nze kyembuuza mukyabonaabonanyo lwaki mumpulira lwaki saawa zino kasimanyina kyababuuza because simwe simwe mwasobyo omuzimu ogubatawanya gwamme ono ng'oggyako okubeera bbaawe talina luganda naawe omusajja ono talina kyeyakola muntegedde kati nti talina kyeyakola naye ate lwaki batugamba buli gye tutambula nga batusindika engono kamuze mwege mutambulao bagamba ntuno olaina gyakyaloga batugamba tulina kusaba oyo ekisonyiwe ntino oli yakola ki lwaki nomwagala nyo lwaki mwagala nyo ebyobugagga tetwagala kati essaawa ono taata tetwagala byabugagga kuba eyali agala ebyomugagga nsubira yoli alikolera takyalina nakantu nze mani yali abirwanirira nga abitwala mu famire zammwe kubanga yatundanga ngajeyo ewamu mukyalonotwaliramu nafeena nafe abatabimanyangako kati kambuuze maama abaanako baliawo baliawo mukyalo naye mulamu olabanaalinye okusaidi ya maama era wandabanga mulamu nze kyekuzaabaanaaaaaa tulemeddwa abaana bana naye abaana bange bonna basiranye oyo ye ate omuwala kwegamba byamufuula kamereke naye gumukozesa kubanga buli watunuulira nennyina olyawulatalyagala namutunulako era ye taliyo ne mukyalo yakyawa nyina oli bulolasona yaleeta omuzimunomuzimu nga gwenzibawo yali mwenzi atebaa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 a
nga nafe batulese ebintu byaffe bakulese ebintu Kale kati wano mudire ngere diro jegali ya jegali ya tine kwa mte kwa chisenge. Mwaka wakayiki na mkati fetuwa manira. Eji mwono mwachi manira? Mwachi manira kati. Wano mungu wajia. Kachiba gamba. Gamba na mungu. Oge ndo kundi langa buge na kuchiraho. Mamba ko, hei mama ya na atela kubachi kisi chifundo rudo genda. Tiyanza rudo genda kwa chifundo chifundo chenda ula yeza nemi. I'm going to go to the house. Kati watu lina miongira yu, mitani kila wala. Mitani kwa kukogira? Mitani kwa kukogira. Mitani kwa kukogira. Mitani kwa mtamani wa mwealie mwelu, galina sente mpitili. Kwa wala vikati wa nazaro wa mani. Wala vikati muka kwa kukogira yu. Mutabaniwa mwungatani nafa. Unasobu ukuza. Mutabaniwa mwungatani nafa. Kole gana ye ni mama wealie, ni mama wealie tia ni mkulu. Kwa kini chikani yu sabira mchana kwa kamali wa kwa gana ni mama we. Pari bakola gana ndoho sela pari bakola gana kubanga era nenteza soka kubanga yangamba ya nina mbizi jendi mchalo jendi wagazi nangamba ma baba ati nzise nonyeza yo kutengenda kukula yo kutemutabani wa yampeleza yo kusete mbule yo kumute nga mkulu wa yagamba mkulu wa nginga yangamba kachite gezo kuwe nanga nga business mwuzi jemu mkazi yeta nimanyo nga mwuzi simanyi na jana ule nte lala wawe langa yono mwuraro nga ya msasura hei kabo maninga ya msasura kati nga ate nga ngezange ate za koleta nga ze yanzi jamu ate ye chintu nawo chila nte chintu chari mwubu kumpanyi wa nazara kati mwumure kaso kabo na wone bwemu na ye teleza kujia kwe teleza mwika uchite gini ubanda sina bana ya sina wentandikira sina wentandikira na ye na mwanga mbala nyako le mwuri walogo Nesta, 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 n
abanyakole baida wamu abanyakole wente mwe sortinge babanga muna wa sheno mwe sortinge abanyakole wente babamu wangamba mwuseba jimbe sema mwaka sile sema wanga era bali babanga ente babanzibe era buli kimu kigenda kuzuka nne kitufu ente badranzibe nze kyanjagala ebintu mubije ku mumwana omwana oyo tayina omwana ali very innocent abanyakole abente njogedde mu sheno because sinabatuusa bakwasaganya because muli wala district entambula nzibu kati mama naye bobanga onasonyiwa sina mawanga sagala nampulikanyingo because waliwo abantu abangamba sina sekinako bujulizi naye bangamba abanyankole ntino mbulonga boba nawe olina kye wakola nga kitufu wakikola nga mabega wange nga sina kyemmanyi because nze byemmanyi tebyaliko ebyo gwe kutereera eyakikola ajja kabanga ye no nze nga nze mu yogera mu nyankolo osanga bonaye bira mu nyankolo ojja kwogera mazima kale nyonka nyowe nimbasa nibasa kwa bali abalongo akuba bajja nabagana nabalongo katubona nimbasa kubandi omurogo ningo lya lyo murogo konkati buryo mu washchenga nyonka nye kinaherize kwetamburira nakira of course nashita mu munju yanje natanga kuparana inge cyo kurya no kunda byame niwe byo kuzagaza kandi kazo mu family yabo simanye ndabaroga no never nyonke tamburira kanye naterera nakira hata ibi kubatorora muninjya no babikozere bakabirondera tinkwenda kumanya neva wachenga nachichenga munongo e wach okay nachichenga kakati izo chenja galo kubuza mama binabyo nabyo nabibaddewo nze si mba umulimu gwange ngukozi umulimu gwange gubadde gwa battle serenity ono mukamwa nawo si wakire oli mulamuwe nze ogwange gubadde gwa kutusa baba wo nali wano namwega yinda nemwega ile bichukumbu chukumbu nemwega ba mwogo inacho umanyu che wakula nga chitufu wa chukula mbao manu chenjisea ijadufu mnumi mungi omuludi kwa ya seba yoko kwa yoko mbade yaze mzeba ila ya kutubate mwaku wila kemba mega kawa na ye na ye narisi manji tuto mwuli chivoga kuzi na narima nyo ba mwamanga ba omuladi omuladi otulu wa nino omuladi omuladi afanga manji tuto omuladi achari chi achari wanu ati bijo mwaku wite ni mungama mufa chivoga kati zakambuze obulwadde obumuluma kati ali ku kiseke atuusa atya bumulumye okutuuka kugamba kiki ekimuliko kati njagala nnyo abantu bamuyigireko bamanyi bannazaala abali yammwe abalwanira ebintu by'abawala ate nga mmwe eddagala lye mukola ntino omanyi bagamba kyobola babaganda tebali basiba bagamba kyoyagaliza bakitaawo kitta nnyoko kati oyinza gw'okola eddagala ng'olowooza oyagala kuziyiza mutabani otayagala muwala gundi oyagala kuziyiza mutabani osimanyi kino oyagala mutabani wakwagala enyotawa mukazi w'essente kumbe bwetomanyi ebintu by'okola bisobola bumuviirako okufa oba bimulogo oba ddagala libbi kati ezo kyenjagala okumanya bulwadde bumuluma ku kiseke kiki munyumya ati natuuse ku kisenge mwinza mubanga mutufera notufera lwaki temaze ne kavidiyo okutulagako waali oba ebifaananyi because mwe musobola okubanga mutufera nga ye atuuse eri nga ye alina mu kulya bisaazi nali ku pizza nesumusa z'ennyama kujina miaka kati jenina ddala osobola okwetikka okuwala mpalole y'amatoke ne bakutikka ekitundu baali ezo kyokkakyokka kyekiyinza okuleetamu okukakasa bwe baga mwawala mpyolole y'amatoke because entambula njimanyi mu butuufu oli omuntu sikyanyina bwe nyinza kunnyonnyola kubanga kyekintu ekiri awo ekitakyategeerekeka ekintu ekiri awo nawe kyogamba nti mukama lwaki tomujja mu nsi n'agenda nga naye obulungi kiki ekisinga omuluma ennyo kati kati oba bannanga oba kiki maama mutuufu agamba talina wabuli wamu agamba wamuluma kuba omuntu eyali yeetwala n'emmanju buli kimu kati akikola awo aba yeebase tasobola kwenywesa tumunywesa bunywesa maama bannange yatusobera awunya alina ebintu ebimufukumukako bimuva eno wansi bannaye avaamu envunyu mulubuto nga gwolaba ti omuntu agenda emanja avaamu envunyu si vunyu alina ebintu ebimuvamu kagamba tumupadinga mpadiza abanga omuntu ali mupiriodi ate nga maama yali omuntu akuze atakyagenda munsinaye kati twaddamu tugula atyo tulina na buyambi sente zatugwako maama tasobola yenna ali awo bannaye mulamu ne bwolabaku maama n'omutunulako naabwe tosobola kikkiriza maama waali badde omusonyiwa maama n'otusonyiwa naffe emirembe gyatugwako gye tuli mu busumbo
Omwami wange yangoba. Yangoba olw'omusajja oyo azigira ekiro. Katuza kakubuze. Omusajja yakujira si muganda we. Mwanyinaze. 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 Mwanyinaze yali akukwamyeko ng'akyali mulamu. Kati bao ya liyaki manye chino mzimu kuku kwa zosa ya kwa mgamba kwa wito kakusa wani kwa chikisela uchitu kango lino kuogera mgo lino kuogera umami woku mgamba kulichimu ya chiri ya wamwa nangaye ulamu tusuwede ulamu tusasile sasila nze nabana bange naboje wali kumasomero baka amba bala wako jawa we mamu wali wadeno tusasila naena mwe chamana wabubi mwenda wa mnyirira ndawa mulibuli unji na yeze natuka ekiseera basinga nafi ono yasola banyo nyo yantu ala nanja nja na baliwo na yeze nali ubinyonga si amana na kaviro bakagula nga si amako ambala rugo irusuka ku 10 na yeze chensinzo kwagala enyumba ero bagida baba mtasokola ero wale ukan nga wetuogera nga kwa flashback wetwali da nenyu mukasa achali ba mize chenda soko kusi mako wali muyonjo ochali muyonjo nga wali da wadde bakuvuma manazala yakuvuma nino mwabanyankole kubera bakyamu mwabanyankole kubera kubera munyamata nedda era omukubera kubera otekeddwa okubeera nga muwaloli nakyo wakola kubanga bw'ogamba nti katugira tubonaabona tugira tubonaabona abantu we basobola okubanga babanyonyo naye kati manyi okunaabako nenesiiga akazigo ka mutwalo luli nali nesiiga ne moviti w'abaana katikambuze njagala sooka kubuuza kati mwe muddayoddya ekibuga kakati munnange tubadde twagala kuddayo olwaleero mwafunye entambula tetunda kufuna ntambula naye nga bugama anti tuswama aswame ebiroleero ebiddayo olusi lyamanda byamatooka nti bebakkiriza n'amanda ebyebabikkiriza mukiswama ne muwalampa kati inikeso notabasonyie mugenda kubeera muti tugenda kugira tukyaliwo munnange nga tukyayogerezeganya naye maama onakkiriza bano bagira babeera wano nawe nga ntandikira wa ye babere bano balamugu naye nayagala nazaala wange nemwagala nga bwe nsobola okwagala mama wange kyeyantuusaako nakyo guno musaayi gumu oli nazaala wange azaalibwa n'oli mulamu wange nze bandeke mbeerewo nafuuka nzekka tewali ama si mukugamba ndeka ndi byange ndi byange kati nateri asagala kuddamu kwetika mugugwe neetiko emabega ne guntuusaku kye gwantuusaako basobola kuddayo nze sijja basonyiwa kuba bye natuukako nabiraba saagala kuddamu kulaba bizibu nedda basobola singa embeera eteredde singa embeera yali ok kati mbuuza singa mba entambula ebaddewo wandibadde tosobola kulinnya n'ogenda ekibuga n'olaba nazaala wo ntawe bambaki ebyo byona byonna byaliwo nazaala yayisa bubi naye asigala okuba nga ye yali akuzaalira omusajja bwe tosobola kulinnya n'ogenda ekibuga n'omulaba sisobola kubanga singa yali amanyi nti ndi mukamwana oba ndi muwala kuba kale ekyamukamwana kajeko nefuule nti ndi muwala okuba asobola anzaala yali asobola kunteekamu ekitiibwa omukyala anzaalidde abazzukulu nangu naye kati nze nzunge ninyeteekamuzaalaagamba ebintu bibiri amaze nazaala ekyasiba omuluma kyali kibindi bibiri ono munyankole ekyokubiri mumpi nagamba lwaki mutabani wawedagala mumpi buloko tuwembeera omumpi kibi nze nali mumpi naye nga nina empisa nayeddagala oli mumpi ndi mumpi naye obumpi si bubi obumpi bwena naye si bubi ntiokubeera bakapeete baliwo baase babi webali bakuwaayiriza okyakula okyakula ojja kukula obonaba okuza ojja kubeera omuwanvu kati awamaze njagala kubuuza maama munansonyiwa nti noze munangezena muli munaku nze ennyumi ya biseesa munangeze nawulira dde ennaku yanziwada ne bwe twali wano nawulira ennaku nga mmaliriza njagala kubuuza saawa zino maama ali ku ddagala kikaki
tuchaina dagala mitumuwa ilamu kwa zero kubela kawo kumuwa kupana kubela mbasawo vya chizungu tituwa sokela batu tibala kakwati nitukenda kumbasawo abaganda tuwazizashimu nina wamula mtumi kuna chisabe chizungu ate singa chisoro kancho kama mama sobola mbwana temuleka mama chemuzanyo mbwana temuleka mama mbwana temuleka mama ni munga ama chino mama tumweso nye mama tumule sawo because kati abazukuru kati abazukuru ni abazukuru ya mama ngwe babuguni abana bona babera ne babera kiboko babera eri wabo watata wawe babera watata wawe kati naye muzimu kubalumba yo kubalumba yo masomero je bali baga mama tulabye kojja mama tulabye kojja baga abadde akola mama tulabye kojja namuje jana gamba banaye genda nze yango bakati natula ndi mama ndala bilira mama nina nge sikola sina sente mama aliyao tetucha ina magezi gona okucha ko mulao kusaba mulao ebintu bya mama bya tunde byale bya mtabani otaina ka sente ke ya saving ayo ebintu bya gwawo byonna nya ente zafa nyumba za tundiwa tuwalira mama awone tetucha alina wa ye mchalo je tuli era tuli makaga wa kitafi kaga bakadde baffe ye tuli makaga bakadde baffe mure ko nyumba ya family ye tuli mu family mwatuli ndawa za beya family da bitu ukiri kwa chari kantu na nenda beya chiyari ya gara chibede mfamili wa nila mfira ya tuku chiyari ya gara ndawa chiyari ya family da na tuwa nza sina wa yendo utana kilo kuba sonia sina chengendo kukula wali mama ya rikola nga ye nga ye kati nze mba sonyuwe kumbela jena tuka mune tuko kutunda kati mba sonyuwe mbele mba sonyuwe mtimbe gure kwa temde mwere mkwano jange mabata sora kunefura kwa mkwano kubada nze mbasoni mkubwa kuchi na hila mwela mwalaba nganze kini ya misabi ni inga mnyo nze sadara unanyoba uba mwela mboli mama wo sumukuru mboli nazara wagi na wosura chintu msako sadara umanya msoke na mwa mloza mloza mwa mloza temuna na kuroza kata mwuzi nga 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 mwuzi mizimu mzimu kwa mwana kujia kukukose sabi ya iti uwa mwana nemi kisa haba na hawa kubia kubia mmerimu jiva kola kudugo vila mfamile ya mwana mwana mivadio uchanga gundi mutabani wa mwafa mgamba zio kufa uweze zo mwaka nemitani kukubeda u mganda wafina tani kukuwala na tani kukuwala evisibu kubidia musoke namu mutambulemu era ndowooza mutambulemu musoke namu muzunge nga bwe nazunga ne ntuuka ku bakulu bonna ne banfaaka waka ne batunda buli kimu nga batambulira nze naye nga sirina kye ntuukako kati nze neetambulirakatinzembuuza mulwaki kibatwalidde ebbanga because emabegako wali entambula yabaddewo mulwaki mulinze mama kutuuka awo aha ekirala kyembadde neerabidde babuuza mwe mama okujja okumukima eri ewuwe we yali abeera lwaki temwasooka gambako katunoonye ku mulamu ogambye gwe wamukima lwaki bw'obanga owulira ntino wali oyagala nnyo mulamu lwaki mukujja okukima maama twagamba katunoonye because already mwali mukimanyi mwali mumanyi maama kye yakola mulamu lwaki temwagamba katunoonyeko mulamu mukutwala maama emukyalo wakimanyi ate namanya nze sina neyambuulira era nze kutegeera kanti bamutwala muki kuba nali soogera naye nga nesimu ye yejuki esimu ye yafanga sola mukubirako nga n'okujjuka onako bwe nti nga ne bwawula nti mukama n'oyo yasaze wano ku lujjalo wakira nonya n'omuliro n'akumako kati nze buuza mulwaki mukukima maama mukukima gundi baabawo okumutwala lwaki tewagambako katunoonye mukamwana tumulabeko naye tumwetondere oba tumumulabeko gwe nawe ndowooza olaba lwaki tewajjako wano okumulaba okusinziira ku njogera ya muganda wange munange nali sisobola kujja kubanga mutuufu wadde yali atandisi yali alwadde era nange nali mutya kufuza mukulu wange nali mutya ng'otya okujja okwogera ku mukamwana wo osanganyisa n'okugamba twamutwala ndeka nga tayagala ddala kuwula mukamwana we mumulikaffe okumuleka twalamule senaafa kubanga fe tujja kujja tukola eprogramu nga bamuziika sisuubira nti ne ku mbeera gyalimu nti olukozi lwa katonda tyayinza okudda engulu naye sisuubira naye ekikulu ebintu waliwo okufa era nga tusigala nga mu famire
Mamuleka afikuwa na afi yali ya kila kutuwa kutuwa mbiliza tuti. Chazo kuwa na uyu mtima ulusewa mtuwa goya gala afi mama wamu. Goya gala mama wamu tunaefe domanchi ya tutu usako. Sebo, ochimanyi tino ya tulangi nida tino tugenda funa akabenji, netufuna akabenji. Motoka ya feyo nane guwao. Nga ya anko vee miko. Ma, ochimanyi tino ya tugamba mwamujia kula wechike nubatu kako mwamugenda kula wechike nubatu. Motoka yu naka vee kata tufire mkubo na feyo ya gara kututa. Che muna guwako, mwe muna amanya. Mugende. Gwala wazo, ojenye kaje jukulimba. Mugende mbamba bile. Bye bye. Che muna guwako, mwe muna amanya. Nafe yali agala tutira muko mudaso kolo jukide. Eh. Tuba nangi hadi abirewo. Mama kai tugenda kola tutia kubanga. Kati kamba kuna ke kintu kimu. Omulimo ogwange mukoze si China mutaso kola tutu ina mudibwa. Kati omulimo ogwange mukoze sina dalo tutu. Ebisigadde omukazi goyo munyini yali agala fe tufira mu kabenje. Ero mukazi yanyangira kona ngamba tugote utebu gomuzanyide ko tujja kulaba te mujja tuke motoka kate tutira muko. So, chemba saba, elisigade, zoguwa ni kubande kwa kwa chie. Mwa musigala wano, mirudi lukumi, owa musigala nga mukavira wano, choya gara chukuseza. Elisigade vili wakati wa mwe, nono. Mze sigenda basu nyuwa, ate mte sikuwa nze sigenda duwe ila nabu wano. Ila mbela antia, ila antia mne nila ikila kumbela jena tuu kamu. Mbaza sigenda baba na sigala, nze sigenda basu nyuwa. Sigenda basu nyuwa, ila nebaba na vela wana, ila nukubakiza vela wana, ila sisobula. Kubana kubwa nyo, ila neka kinego nubi ya nubu mtima. Mwe, osasa msigala ka mwe ga ila kwa? Sisobula. Pogo mzuri mazima nukutani afyazuri mazima express wetu butambude bade umaru kwa kandu the unboge mungai hisigade bando bajabdi kwa saga nyanjagade batu usako obbala gaa because every time movie no nalina gano mbibala gaa ngane mwenye ba broga mbibila na hii movie majaba mba nyangala mbala gaa tino woko mkola abantu obobi there is time for everything mkazi yali hatu tide mkuu yumana motoka afeyo nane guwao yali hatu tide mkuu so simani msigande jali otherwise you can subscribe you can do what but don't maruka kande kisika no mundu ogudda kubadde mutasokola direct bye bye for now.